mu meeting eyakafubo eyatudde olunaku olweggulo mu bitundu ebyentebe ng'eno yabaddewo wakati w'omukulu amanyikiddwa nga Jan Sadek ng'ono ne yakiikirira ekitongole ekya European Union ng'owokuntikko mu ggwanga erya Uganda kone mutabani wa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa amanyikiddwa nga Kaine Rugaba omanyika ti ebintu byakyukamu buli waba agenda okubaako kyakola bwabataliwo atumawo mutabani we nga bwe yakola okumutuma eri abakungu abe Ireland abakungu abe China era ng'ono omwana emirundi emingi kati ya munegotiatingira ate bwe kituuka ku kyokufuluma eggwanga Uganda atumayo mutabani we Odreke Rwabwogo era yakola ku mirimu gyonna egyebweru w'eggwanga wenjogerera olwaleero. Nabagambye nti tetulina kwetuulako era tetulina kuleka bintu bino kubeera nga bitambulanga abantu bano bwe babiplaninga. Olukiiko Odreke Rwabwogo lwe yayolekedde okutuula mu ggwanga eri Amerika oba giyite delegation eyoku negotiatinga ku Uganda okudda mu Agoa oba ekitongole ekimanyikiddwa nga African Growth and Opportunity Act Program, amawulire gonna ge mwafunye galaga nti olukiiko luno terwatambudde bulungi era enteekateeka ya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa eyokudda mu Agoa yandibanga yagudde butaka. Nga bwe mbagamba nti tulukaaluka, omwami ono amangu ddala yatumye mutabani we agende anegotiatinge n'abakungu okuva mu kitongole kya European Union, anti America yamuvaamu, UK n'emuvaamu, kati option gy'alina ey'okwatagana ne gana amawanga 27 agamekinga European Union ge nabamenyedde olunaku olweggulo nga mwe muli ne Denmark, mwe muli Portugal, mwe muli Italy, omukyala Anita Anet amongi gy'awuuba olubulu ekigere kumpi buli lw'aba yagadde. Era wenjogerera kirabika meeting eno eyabaddewo olunaku olweggulo yavuddemu ebibala ebirungi eri mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Amawulire gano ngakola obutakumalaamu maanyi, naye ng'ekitufu kiri nti buli lunaku lwe tulumala nga tuwummudde nga tujjawo embeera y'okuinforminga international community ku biri mu Uganda, mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa naye tatudde ayita behind the curtain ate nga ye ahayalinga n'abantu okubeera nga bamwogerera ebirungi eri amawanga ag'enjawulo. Kati nno Denmark evuddeyo olwaleero n'erangirira nga bwegenda okufandinga project ey'okuwaideninga market base eyakatale ey'ebintu mu ggwanga Uganda mu mawanga nga Denmark, era nga eri ready era etaddeyo obuwumbi 16 bilioni 16 okubeera nga entandikwa eri project eno egenda okubeera nga etambula wakati w'eggwanga erya Uganda n'eggwanga eryo erya Denmark nga bayita mu European Union. Mbagamba nnyo nti buli lukiiko lwonna olubeerawo lugenderera ebintu bingi era nabagamba nti omwana ono bwe yagenda okumiitinga abakungu okuva mu ggwanga erya China okunegotiatinga ku byamafuta ebyavaayo mwabitegedde nti we twogerera mu Uganda mulimu pipe already 10 oba kilomita 10 already enteekateeka yaabwe beetambula bulungi. Ate nga kye tulwana mu kyo kwe kulaba nti buli kintu kyonna olwaleero ng'omunnayuganda tagenda kiganyulwamu kibeera nga kitabangulwa kubanga mpawo kye tugenda funamu ate ng'abantu bano beeyongera kunyagulula ggwanga Uganda. Kati n'omwana ono bwe yagenda eri eggwanga lya China oba bakungu mu ggwanga lya China ebyavaayo mwabitegedde nti by April omwaka ogujja China egenda kubeera ng'efujjirira $5 billion eri pipeline eya ECOP era mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ne bwe mulaba abadde abalaata eri eggwanga erya America ne UK nga bye bimu ku bimuleetera okufuna amaanyi ag'enjawulo. Naye neewuunya nnyo nti mu kubalaata kwe ate alabika akubamu akadda nnyuma n'agenda negotiatinga kuba wabawo ekintu ky'ofiirwa ne foreign aid akola kinene nnyo mu nkulaakulana ya gavumenti. Wenjogerero olwaleero olukuŋŋaana olw'okugambye
lwavuddemu ebibala ya bilioni 16 n'okweyongera okugumya enkolagana wakati wa Uganda n'amawanga agali mu European Union. Abantu bano tebategeerekeka kuba tufubye okubalaga ebikolobera ebikoleddwa ku bantu e Uganda. Tufubye okubalaga obutambi n'ebifaananyi eby'enjawulo ng'abakungu mu gavumenti batulugunya n'okutyobola eddembe ly'obuntu. But I don't know why European Union yesuliddeyo gwanagamba n'etayingira mu nteekateeka eno. Ate era mujjukire nti ebimu ku by'obugagga eby'abakulu bano abali mu gavumenti olwaleero biri mawanga ago, nga bwe nakugambye mu video yange ey'olunaku olw'eggulo. Era tulina okweyongerayo okulaba nti tuteekawo embeera amawanga gano geyongera otegeera Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yaani ne famire ye and what they are capable of. Ekitali ekyo, tugenda kukabirira eggwanga lya America ne UK litekewo n'envumbo lijewo obuyambi nenga European Union yo ekya funding enteekateeka eno. Kati baganda bange, njagala okubagamba nti tuyimukiremu ng'eyatega ogw'ekyayi, embeera tennaba kubeera ng'etereera. Ate buno obudde bwe tulimu bwe budde bwe tulina okujjayo n'ag'omu buto, kubanga mbagamba nnyo nti ennyanja etira kumpi na lukalu. Emirundi mingi nnyo omuntu ng'anaatera okuwangula waggweramu amaanyi, ky'ovola abangi babayitirako ku finish line bwe kuba kudduka. Abaamanyi nti buli kimu kiwedde, abalaba ng'awangudde, ninga ebyaddala batannaba kubeera ng'awangula. Kati naffe bwe tulaba envumbo okuva mu America, ne tulaba envumbo okuva mu UK, ne tulaba envumbo okuva mu mawanga nga Canada, tekirina kutulaga nti ate tuwangudde. Nedda baganda bange, ebeera achievement n'ata achievement etwongerayo ku achievement endala ennyingi. Kaba kabonero kalina kutuwa maanyi nti obuwanguzi gye buli, tetulina butwalanga buwanguzi bwa nkomeredde nti UK na America ke bataddeko envumbo buli kimu kiwedde. No, gwe tuli mu kulwana naye abala tubala oba tubala naye abala. Kati eno bwe tuba twonoonayo ate nga dda eri ye nga yeegula. Kati nno bye bivudde mu European Union, bamuwadde ku buyambi ate nga beeyamye n'okukolagana naye mu ngeri y'okutradinga. Kati awo tetumanyi oba byabadde negotiatinga mu America Rwabwogo ebyamututte ebya Agoa binaggwa bitya. But I'm very sure America yimirira ku kigambo kyayo, naddala nga togiwadde kitiibwa ngera mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa w'abadde akola. Naddala nga bayimiridde nnyo ku ky'eddembe ly'obuntu. Awo America ejjayo n'ag'omubuto. Therefore baganda bange, mbakunga mwenna abakyali ku bitebe eby'enjawulo, abali mu mawanga nga Denmark, abali e Sweden, temuyimirira mweyongereyo n'omulimu guno. Abali e Portugal, mweyongereyo n'omulimu guno. Abali Ireland, nammwe mukole omulimu ogwo. Romania, mukole omulimu ogwo. Olwaleero amawanga kati agali mu European Union ge gali mu kwagala atofujjirira gavumenti eno. Therefore mbakunga obutayimirira kubanga omulimu olugendo bwe tuba tuliri tunaatera okulutuuka makati gaalwo wenjogerera olwaleero. Ebintu tulina okubeera nga tweyongera ate kubigumya bugumya. Bwe bavita wano we tuli ate we wakambwe mwokkira gye tubadde, kubanga gye tubadde ng'abali mu malala. Naye bwe tulaba obubonero nga buno nga bujja, buyina twongera maanyi ate ne tujjayo n'ag'omu buto gonna tugateekemu. Tutambudde ne Sheyi Ashiraf omulombi w'edduwa mu vidiyo eno, ng'ono akulombera edduwa abo boyina ebikulemye. Munoonyeko ku nnamba yewe eri awo, ojja kufunawo enjawulo. Mbaagala nnyo tudingane mu vidiyo eddako. Abambeera ebirungi Lugaba ebikira obugulu bw'eggongolo, n'omujjaka data abanyongererewo ebirungi Lufukunya. Mweraba.